sobola terera kalira kubanga binji bingendo kubanga nkuwa wabula gwayagala kubanga otwenga ko mungeri endala enamba kuogenda kuita eya WhatsApp okutweyungako tugenda kukikola mungeri yanja ulo mulo na kulwalero ogenda kukuba ku namba eya WhatsApp ngabo telo kikola mu program ya kiri kitya mummanyi deri mu program ya kiri kya Monday to Fridays basa 8 ezo mtuntu nate kuno tuli mu Easter chamuka onako roba beza beza enamba kuogenda kuita eya WhatsApp okwata esimu yo nokuba video call bwomala kuba video call eyo injagala oteke mu headsets mu matugo osobola okutukubiranga oyuzina mu kumazina osolo tukubiranga kyonna kyoyagala gwe kyoba okola mu kasera kano kenyino gena kwita ku namba iri note musambu note 5 ana mutano chenda mutano nkaga mu mukaga ne message ya buli joyinzo okujeyambisa nenga ne video yani koze nyo okusinga message njida mwe namba ya WhatsApp kogendo kwita iri note musambu note 5 ana mutano chenda mutano nkaga mu mukaga video zoka kwe tugenda okuyita esawe no abayimbi bete sete sebulunji nyo ngabwe nkusubiza nti adda koteeta gakulanga kamuku we straight away teri ya do close loza nesu kogera nyo let's go hey solid man corner dance hey hey tabu njerere ho tabu njerere Yakusimbe njue kabushalo na masanyala zesiri kwala. Kugera gera nyo
chino Olurumba wese rumwera ruru Ngate rukambe nyo simulima Sama mpalo moyo nange ya kuwa na besenge Sama mpalo moyo ya kuwa na besenge Nenda kutawa nyo kumuniza mfefe tebi nyo kusisala Wazalwa nyo sirugambo Mwenye sabari wona kuyawe Obugalo